Ebya Haji Beka Sali alaje nuruwa mchalo saidati nanduga. Gwalo mizeo kumubake yu ntuyo mlini ndagano yenyumba. Kosana makazi mwe ya manjulira. Na uniformu za wana bidanze. Saidati yesi tujaja kutepecha fuwano. Mindasito area nasamba jebio kuba. Haji natekeza nto mkwano kukumuta wanya. Acha njagala. Nebebe nabi atadewo. Ensonyi kati yazifulo busungu. Ona tegeza nti chimu kubiamu nobya mufumbo jya maso mweze ye haji okumuni bomwendu gwa bana nga yamutegeza nti alina kubino mukyoka agenda okutuuka yo nga buli ana mbana lumu abayogera ne mukwano gwa mugamba kati mbula abaana basatu mpeza abiri mukwano gwa mugamba kati ina mika nti 17 lumu mubuza ne aje kitofu ina abaana bameka nangamba omusajja tebamubalira abaana Saida ati agamba nti yagumira ekyabaana wabula ebyembi abaana bye yasanga babadde bamuyisaamu amaaso ate nga bwagamba ku Haji abakomeko awoza kimu nti alina wakubateeka kubanga baana be olwaddako ne mugamwana era gundi yakyaganya okukyuka naye ate ggwe nze engeri gy'abanyoomamu ate ggwe osobola okubaamu engeri gy'oyogeramu naye nangamba nze ntamize okundoopera abaana buli kaseera abaana buli kaseera abaana bwe owulira ng'obakooye gutambula obaviire kuba ggwe abalumba ewaabwe ne mugamba ekyekigambo nga kinene Nangamba chinene kusaidiyo kuhunze chitono. Saida ati agama taji. Kumwenu kwa wana badali kakameza kwa mtuwa lugumo. Ngane mire bali anuma. Yale kwa mtuwa lugumwe waka. Tuli abantu. Abana badu abana musanvu. Nangi wa mnana yu wa muenda. Nemugamba sente zino. Tono nyirafe chemisane bise bisinga. Tetuli ambe batuziria chagulo. Nemugamba sawo yongere kwa kusente. Nangamba chitegeza wajia kwenko la musente. Ayo kede kubialu nga bila bani haji. Nejibisa nga wiyagamba. Kuhaji nata chusa kwa kuwata mwibibie. Ngesibi yukaji ya kula kukena nakasawo. Akali minfomu za abana. Na ina mkwano gwange. Yadi yansubizo kumfunira sente. Nganja gala kugenda kukola. Ebweru. Nangamba bintu bizibu. Tuja oinzo butamala ako. Nangamba oke. Omba miyo yansangi nangaje kala ya gala kumpasa. Nangi nangamba yoshirisi ganye. Kanzire mfuno obufombo. Asabi Haji amuweleze transporter sinike uniformu. Ila ye ganye chukwata kubiwandiko. Wa doktora la makansu game. Gano ya wakawanu. Tili wanda bangali mubanga. Chintu chena tola zali uniformu za abana. Nazimu sindikira ngalumu. January. Ate kwa hali kupapa singa na sumuru lensa weyo. Osanga nandi zirabi. Namuleka we wakanzi nevi ya pabia simanyi na ubifana. Na simanyi na jatelika vintubi. Na ve wakanga wali. Na gamba abana mkwatensa oze muzifurumi. Ebwedwe gate mukasira kana gamba ntumwe ali kivulwa Haji okumusa kadeke nsibi kalamba sawo kumkubira masimo agamutisa tisa jenge ndo musibira yunanze manyiyo na mugamba alhamdulillah na kubira jeje wange simu na mugamba yatuse nti nedda na magajja ndi wa mukwano gwange ndi bulungi eri navuddeyo na gamba bwa baganya okudda mugenda kulabira omulambo Adegeza nti yagudde omusango ku polisi kawanda nga kye kimujje kuba kukyayogera yeganye ekyabasajja omunaana ategeza nti amanyi ku basatu bokka okulina ow'e Japan gwe yanjulira bakadde mu kifaananyi ng'ewunu yanobayo olw'omusajja okumuwa ebbanga ery'okudda n'atakomawo omusajja asoose atali omu abatali babiri bagenze okuŋŋamba nange ne mpulira nga amanyi gampedde nga nze musajja namba 8 omusajja nze gwe nasookerako tata omwana wange Jali. Omusajja owokubiri yali oyo we Namungo. Omusajja owokusatu abadde Haji Beka. Be basajja basatu nze bemmanyi ku lwange. Agamba nti wadde Haji amwagala dde makati kyasoboka kubanga yafuuse bikadde. Nti nze Nanduga Saidati eyali mukazi wo atakyali mukazi wo nze nakumala ebyange naawe byaggwa nsaba otambuza obulamu bwo nange natandika dde otambuza obulamu bwange. Abudu Muwonge yakusakidde Gulen ku Abukere TV.